kakasa. Kali. Wamuwe chebili. Na waita we chisera. Tulaba. Nga muganda we. Akusangiriza. Ile basanga gwo tudde. Ne muganda wo mulala babao. Nga mutudde. Kwe kusala o. Ajia achankanyi. Ile ne mituwa ulebido. Chimainti ya jituwala. Ya jituwala. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Nanti kakati awo muko okulwana naye kati awo otegerera mbu muko ayagalani ayagala omukazi eje sigaza tsi muko ne mubiri tula ko wansi nawe muko okugamba ebigambo bino onafu makufuru okufuru makoja furu ne kandi ne muko kisoba kisoba muko soba kuleta awo nawo soba ne mwa Je suis là. Je ne sais pas si tu es un peu plus grand. Je suis un peu plus grand. Wabasi mukabachi kubanga baba ruganda mama baba zara yomu tisoboka kubanga tonja kuchala omuko ate no nochala ate ne bagana kati njakala nkola ke wanone omulaba awo obalanga bekutte okimanyi nti omuku omukulu gogoita muko akusinga kuana nanche chuche nagambye tinagami nekati zimpira njagenda yo zenkumulira mazima Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je ne sais pas si tu as un peu de temps.
Era tuvao, oulira,
bakole endagano chwenti bakole endagano etya endagano mitima jabo nti bayino okwagalana bayino okwewa sabayino okubera bonna era tebajja baletera musajja butono buddu gavunga gwe nai nekangerero genda kubanga ekitufu kana oya kala genda nchimanyi nesoko bera mukaka munza genda kutusa sigenda kutwala yongo chakayana waze kumanya mazima gendi mu kachango bera wali okubye kunyoko ngulaga kiripo ngabako banyabwe byo gamba je walaba Obara Gwama Atiwa do gamba uche Madinda tukende kiri watatoje na kuzawa Wanzi nagambi wano sifa Mwe mbozi zonazona zonyumia Eyo kugenda kiri manyangi watata wangeji wakuza Oleo msaji ya leo msokozi wumwege kucharo Onde kato ina jiyo ntuwa Nzeve wano Ante hii wamu Kati yogira ni angela wana kiliza Nangkola chi nga tugenda neze era sina na jendaga uze ndi mwanga mu makaga akita nga ngenda ngani otani sokwe ogeza mama nga ndaga mu ngenda kwanza nga kungoba ate mama nagambye kukuba naam nagambye ensonga zifeko abase kyonja kutabusi mama yaga ta oktaro Kakana wisi kanyi mnebi utani kati njagina ndagiwa. Oino kugenda okufuna makana wasofu na mukazi okuzi. Kama sina genda ganzi. Nkubodi de. Wano. Wandeta wonga ne myaka 3. Natira kati che kyira che nagambye ekitegeza bali ba mukwano. Be ya gada. Che che nagambye ne ne ekitufu. Ondazeko kondazeko leka ngende. Kangende. Stopping eh anti jo yakala kan stopping kubanga mbadde nchakulaga go tunuli ya dala waneno owulira mama anga gamba kumwalawe amugamba ati mwala wange lekera weje mize jokola no ne mama nakola chi ne bamutabukira bamukweke sitegeza mama a yeri akimanyi uyo bamutabukira okukubera yandi kubyo chinani nsobola okukwa Simbubi. Nenza mama kasoda mo kunga baby ebintu ntu. Nange bintamu. Ne wanta nsega bintu. Sika miti ngenda kukula. Ne waliwo nange byenkoyi. Ate mama ebyaffe obimanyi. Obimanyi bulungi ekikwatagana kufumbirwa wasa. Bireke. Tuleke ffe tujja kwe tugenda kwebulira ffe ka tujja genda nga twagata tugoba bugobi. Otukoyenya okutuka kwekyo. Kati tuddamu tugire zaya mama zebyo bintami bintamidde ddala bintamidde ddala era mpuliranga nawe byotandise uyo mukulu nkimanyi oyagala kugenda nebeera mukakkamu nnyo ekisembayo Chenja kala chirichimu, tutuke uo muntono omuchawe. Nacho chigwe. Bobo wetaka sente koba kuweke bainamu, nacho chigwe. Kiliziganya nange. Manya, ntinze, kinza ino kutwala. Kuba waze wange. Saga lo chankala nyo kule na kavuyo. Chicho gendo kula chemanyi. Nse chema denja gala. Mto ina choya gala. Chema denja gala chirichimu. Bakwane sende zangezi unazimna. Bazimpe. Bogata katazinu musene nga meka. Bazimpe ize chinu chiveko. Ozi katazinu nga sende meka. Ya, banayi, sima inako. Ziwele mituwa la atano. Mpadeo sente nyingi. Mituwa la atano nani. Na sente ntini nyo. Kusende ze mpadeo. Ntini nyo. Neze chema nyo. Katinjaga tukutuale. Jovera. Leka ngeneo zikati. Ato ugenda wa. Kakana. Leka ngeneo katikati. Jangu. Kwa nanzi. Nize. H2. Sigeenda kujira sente. Soko kakani. Tula wanuwendi. Nze chema densawa. Brazo laba. Leka ngeneo. Kaka ngende ukati. Kwa kugende petu kakana. Nange kwenyini. Okwetusa. Kakana. Nsolo kwetusa. Kakana. Kaka ngende yo. Kale. Kakana. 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 Sina vyo bengenda kukula. Bera waneno. Bera waneno. Bera waneno. Bambe sende zangi. Kale. Kama kutuwa leyo. Wani chwe ya gale. Neto chankaranyi. Ukiriza.
Oriwa mkazi wa muku wako mbaga, tumwaya anjurako, njaka lotukeyo, oyogere nsonga yubulichimuchi, gochi kiliza. Kari? Kari. Tugena anticha kiliza genyiza nacho. Numu kakana. Nzika kana mchina awe. Kakana. Jorumba. Nichibi yungamba. Kakana. Nichibi yungamba. Kakana. Nizeto kakana. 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 I'm not going to say that. I'm going to say this. Gwandi oli namuwanga seneza yejo aneno wala seneza alakunya munsawo mukuru sewe ngasaba sene ne muwasene munsawo kunya munsawo wabanjani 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 bon number banja omukazi wa chamwagala omukazi chichiri wechi wabate mapande sene omukazi nkola chi ngenda naye omukazi omukazi wa chamwagala omukazi mu ya omukazi mwaga ne wabanga tebambadde mukazi ngenda naye bibo okumusaba sente wana a nedda The one cacca. I'm not going to send them. Not younger one. Hey,
Sisi ya ndeza mwami ono. Tugambe buli chimuwa tulisa. Kambuli. Nende ya ndoza ya iyo kwea tuzimbila. Webali. Wazimba webali. Nande ya mwini kusele zangi. Mwini kusele zangi. Akate kakola nchi. Kwa wale chakate licha gula kakati. Kambuli neko. Nesele zena kwa tana. Uchara angel. Mwani nazi. Nepaka. Angela mwani uchara angel. Mwani nazi. Wala wale chakate licha gula chakate. Zeni nabasajia maje suwa nusinti. Tete Chichogendo chimeri. Mbade ina kusiba musibu. Chichogendo chimeri. Esemu.
Akasente okiza mukibanje mpola. Nka kiriza. Mpozi nga gwo gendo kasa. Aha. Cheche. Na yes. Sikila kuvako. Buchanga jugera na. Okiza to kumana kuteka muko kasendeke. Aha. Aka kandeka muka bakakolaje. Aha. Ya aha. Takasubisa. Aha. Nedda tukole buti. Kuba buli wabwe najja waneno ngotandika
Kata mungu wa za, kaina ula mungu na ukarama na kata mungu. Mwende kukwake nungu wa za.
Ndoza mubirabye obulamu bwensi webuto webutambula omusajja yali abanja akakadde ke kamu agamba mu mpaka kadde kange naye nga abakamuwa mutufu si beetegefu kati tolaba omukazi ng'alina akabina nga mweru ng'afaanana bulungi gwe n'olowooza nti nno ofunye omaze ebintu byakwata mpola ebintu byakwegendereza munno gw'ofunye munaakwataganya endowooza munaafaanaganya endowooza bwemuba temujja kufaanaganya endowooza funa gw'olaba gwe gw'oyita omubi newankubadde nze ekimanyi teri muntu mubi okiwulira obeere naye kasaaba nga anaakugondera kati baabo oli over 30 years okiwulira noono ali mu 25 si bafumbo kati gwe ng'ogamba nti nfunye omukazi oba nfunye omusajja n'omuvubuka ekyalagira ddala nti muganda w'abano naye bakwataganirawo endowooza ono walowooza kino nono nga kyalowooza ono walowooza kiri nga nono kyalowooza kati weebuuza ensuubuga ki ekyali kimuwalanya ate omusajja ono sewanyana yali amukoze eki kale bannange mulabe bino ebintu muyige bwe kirabe mu ngeri yonna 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 gy'okirabamu bwe kiba tekinakutuukako yulaki naye bituuka mu bulamu bw'abantu mbabuulira bw'oba olaba nti tolinamu kyakuyiga ensi bw'etyo ejja kukugunjula naye oba olaba ng'olinamu ekyokuyiga ky'olabye yiga onyumirwe so sikkanya kulaba bulabi nakuddaawo
kuwakanya ndi kino na kino na kino na kino nakugambye ngato na wakanya soko tule wansi webuzo omutima go ogambe nti mbutufu tebanyenda ngako obanze senda ngako bwedda moyo answer nti tebakwenda ngako obato yenda ngako then okipinge on nebigambo byo nibyo yogera but bwe kibanga kyali kibaddewo tulinze lulu tuliba tetuliyo oba tuliba tetubimanyi nako naye olijjukira nti obwenzi kibi ate nama wano kibi obubbi n'ebikola byonna byonna ebirala wanne bitwogerako so ekinatannatuuka mu nnyumba yo tokiwakanya linda kekirituuka olikakasa nti ensi ya ddala.